Je waliko Emma, obulamu bugamba ki? Bana mpulira nze nantidde, bana bakubye ebikonde, ne mpulira nga simanyi nakumanya, mpulira okunyolwa kwennyina bana simanyi nakumanya, ate omusajja yakwefuulidde, omusajja yakusaba omuyamba, ate n'agamba mbu tolina kalungi kwoleese wano eno, ate naye yennyini eyakuleeta omuyamba, omugireyo omukazi we, ate naye yabadde ng'akukuba. Mu kifo ky'okutaasa, mu kifo ky'okuyamba nga muli mwembi ate yennyini n'akuwaayo nga bakkuba banaye nga bakutulugunya banaye simanyi nakumanya. Mpulira nze nabambi nkusaasiddeko kubaekyo simanyi kati saa zino owulira otya bambi. Naye nga tusiima empeerezayo bambi webali kuyamba abantu bwe batyo naye maama tekisajja kyanyiizizza nnyo. Ndabye n'akavidiyo kati simanyi namumanya. Bambi naye ng'olabye kansube nti banaye wavuddeyo ng'oli mulamu. Bannange ena mpulidde nga ntidde. Mwana Emma nkwagala nnyo nkutumiddeko nnyo. Amanya ganga nze David Ochen naye nga ndi nsinzidde wano kooti Ivory Coast oba kooti Divo. Nsinzira nkugoberera nnyo ku Uganda Lifestyle mwana nnyumira nnyo programu zo zinkolera nkwagala nnyo okitegeera naye yo story ya mwebe maani yo tujyesunganga mbaga muganda wange okitegeera naye nga ye mwebe yeetaaga kuyimiriza otherwise ne muganda w'oyo omuwala si bangu. Wali akanyama k'omuntu naye ssebo baka waffeffe tobubikkula naye nga lwaki teka tusuubire wali fayini zesaala zokka ze tuyinza okusabira naye nga maama mwabe twakugamba Emma famire eyo bw'oba oddayo genda n'abasirikale siraba lwaki wali ogenda nga tolina musirikale ekyo kyo kyennyini kimagandaze kyali kikuleteddembu omulimu kyewali olina okusaba ssente gwe n'ofuna abasirikale bo nga babiri oba omu n'ogenda ng'olina omuntu ayinza okulwanirira naye gwe ne bakutuusaku obwo obulabake ebintu byonna naye n'osalawo n'oddayo wekka kyokka kimagandaazi nga kyekyali kyakudimba anange Emma omuntu agenda kyawa omuntu ate ng'omuntu yeetaaga muntu kubanga senga wekyajja okukugamba embeera ensonga zaakyo wagana n'otaddayo kumbe ekyali mu lukwe kati nze Emma kyesinnamanya omwana waali ekyo ekikazi ekyajja nga kyekabya mu mmotoka munyene nnyini nzirayo okufuna ngoye zange kyo kyaggwebye bana nze sinnabitegeera Emma nkubuulire nze ndaba ebintu bino naye oba nnawunze oba ndi mawube simanyi wallahi nze juli sinnabitegeera kubanga ntyebuuza ebintu bingi nnyo obuvidiyo mbulaba obuteekayo naye nze sinnaba kubitegeera kuba luli mbadde nzijja mbitegeera naye bisha nnemye otutegeera bannange kati omwana ye ali ku ki bebi waffe ali ku ki wali omuddusiza bannange yene Emma abantu bazibu era nze bannaye eno vidiyo ate mpadde ekyokuyiga omuntu ajja ng'akwesimbisizaako amannyo n'omala gakiriza n'okimagandazi kyafukamira n'ofukamira ssebo nyamba naye lwaki tebintu ebyo tebabisiba at least ne babisibamu nebiroga nebivaayo ku kyalo kwonna be baliko bokka baagala kusiranya bano baagala siranya kalina eno baagala siranya kalina eno lwaki tebavaayo ne bakwata ebintu ebyo lumbe Emma nze kansubira oli fayini naye nga nze omutima gunnuma nina site eno sheyo simanyi bwegenda tuleka kubanga abasinga obungi tuli mu maziga simanyi abasinga obungi kweno sho tunagimaliriza tugenda kaaba tukaabye tukooshe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Emma webali kuweereza ono shirashira nga ndi Saudi Arabia. Emma bannange kulikayo
yadde owulira obuvune bw'olina ku mubiri naye kasita okyali mulamu. Banaye ntidde famire eyo bayeetaaga kati kusibwa kuba kati ebikolwa ebikyamu byeyongedde. Buyo be basera emmere, ensi enaabeeramu etya, lwaki enjala teerume bantu? Buyo be batandise okutulugunya omuntu ng'abatulugunye ki? Famire yeetaaga okukwata yonna bagisibe. Bagisibe. Tuli bantu tetusobola basalira gwa kufa. Naye bande baadibadde basaana ogw'okufa. Engeri gye mutandika okuliisa munna mu nnyama embisi. Oh my God. Emanze natidde. Owallahi bannaayina obufumbo, simanyi oba omuntu aliddamu n'afumbirwa. Bannange. Naye kulikayo mukwano. Weewaawo bikyagenda mu maaso naye kulikayo kasita okyali mulamu. Twebaza Mukama Katonda olw'ekyo. Emma, ogamba otya? Kansuubira oli bulungi. Naye Emma, bino nga bitiisa gwe tobityamu wadde wadde. Oshuba bino ddala bitiisa. Naye kati Emma gwe wakiteka. Wakiwulira otya nga bana Emma, tolina wawadde akatiitizi odde n'akamu. Lomu ojja kufiriza obulamu bwo ku balala, weegenderezeemu ebirala by'ogenda okola n'obyolina okola. Sika ssente. Sika ssente. Katulaba abasajja kye bakoze. Singa todduse emisinde owaawo omukubo gye bakutidde singa tubakubyekubye n'ofunya w'oweta. Kati padde ogenda kukola otya Emma? Singa nga bakwesibyeko nga tolina na w'ofunira gy'olina okuweta, padde ogenda kukola atya? Simanyi nakumanya naye nga nkusabira ebirungi gyerere naye nga si birungi nakamu kusaidiyo naye nga sika ssente soko kikuwema emirundi ebiri oba ogenda okikola baabo badde bakutwalaganya naye alhamdulillah obuddeyo ng'oli bulungi ontisiza n'okuntiisa omanye eno omanye tuli eno tulya ennyama ya ngamira ketize mpuya nneema ngitidde gwe mpuya n'ennyama ngitidde kwasirangako bucha gibagula sirangako nga basara si kino mu Uganda. Mu Uganda lisi ogenda mu bucha n'ogula n'olaza ti onguze wali wali oba wali wanolaba bulazi nga bagamba genda ojjeemu friji oleeta ate baleeta bingi bingi nga efriji ejjudde banawo ntisiza sigenda kuddamu okulya ennyama y'abaana abantu siddamu okulya kuba ennyama y'ebaaba osobola okulya n'ennyama ya mbwa naye nga totegedde at least oba enkoko oba ki osobola okutegeera n'ennyama. Ne Emma, nkusabira bwere, nkusabira oterere obone ne maama bibadde bikusaidiyo. Okola mulimu gw'amaanyi ddala, weesaana ekirabo ky'amaanyi, weesaana ekirabo naye nkya Allah nsabira bwenankomawo nja kuweya ekirabo. Nkusuubiza kuwa omulimu gw'okoze baaba, tewali musajja asobola ogukola. Abamawulire nga bwe babakuba emigo badduka bayeekalakaasa naye olaba okigumiddemu. Alhamdulillah, nkusabira emikisa gyerere ofune ky'osinga okwagala, I promise. Emma, nkubuulire Katonda mulamu kubanza nali mpeddemu essuubi sijja kulimba anti engeri gye siina wifi kagwa bugwi bwenjira ne ndabako bannaayi walaba bannaye walaba ne mu byonna kulika. Nze Nantale Oliver nsinzidde Saudi. Miska Emma jebale ku mukwano nze nankaba Rita okuba ne Saudi. Bannaye Emma abale tuweereza munnange bannange kulika mwebe bannaye bonna abo basezi bonna basezi bannaye baakukuba sorry ne bannange ezo embwa zeetaaga bane na kutwalira oba poliisi bannange abantu baafuukira ddala basezi bwe batyo. Bulijjo tuwulira buwulire nga tetumanyi nti bituufu nti gyebiri nti abantu bali abantu bane Emma baakulisa ennyama y'abafu. Sorry Emma webale tuweereza mukwano naye nga walaba okukuba nga walabye
Banange walabe bale tuweleza munange webale kuyamba abantu webale eddala omutima omulungi naye todda ye abantu bava okuva mu busezi ne bafuuka basezi ate balogo buli kimu kw'omuntu okunaaba omusaayi gw'abantu. Mu kusooka akasajja akalaga nti nno tekali kusaidia ye omusezi kyokka essaawa y'emu nga naye ali kusaidia ogw'omusaayi gw'yanaaba gwe gwamuwunza bonna ne baseera kye kimu. Wale tuweza bakulike mkuru Emma. Na yo mwana tomuza yo mwana woli mudiza yo nomba bagenda kumulia. Bajja kumulia wadde wawe. Yeah. Bajja kumulia. Toza yo mwana. Emma wasibyo otya sebo. Ogamba otye. Nsubira oli bulungi. Okulamu bulungi. Kakati Emma. Nalabye zi video zo naye banaye Emma. Lwaki okola ebyo bi video? Sika nkubadde sente nida Emma toddamu kuwaayo bulamu obwo bwotyo. Toddamu kuwaayo bulamu obwo. Ezo ezigundi z'abasezi ezo zoozannya bajja kutemaatema munnange ofirwa obulamu. Oba okitegeera. Nalabako ereyo ey'abasezi era famire gy'obaddemu eyoyo mwebe ne munne. Eyasooka ng'oggyayo omwana. Nalabira ddala ddala nga bagenda kubatemaatema. Wagenda n'obbayo omwana. Nalabira ddala nga bagenda batema. Ningamba kati wawe wali ositamye mu kigundi oba kyali kiti. Kyali kiti oba kyamutuba oba kyaki. Ningamba bwe bakusanga ono omwana mazima ddala. Kigenda kuba kitya. Naye nga Emma munnange. Toddamu kuwaayo bulamu bwo bwotyo. Toddamu kuwaayo bulamu bwo. Nze banaye natunulanga zi vidiyo ezo ne nkaaba n'amaziga. Ningamba mbutuufu bagenda kutemaatema. Kati ntunuulidde ezo zi video okuva olwa zitandika ezo ez'abasezi oyo eyali ayagala okumuggirayo omukyala. Ewamweba ati. Ate ne ndabira ddala nga bannange. Ozze mu biri bye wali mu luli. Ne ndabira ddala nga nedda nedda. Emma toddamu kuwaayo bulamu obwo bambi bw'otyo. Toddamu bambi. Tukwegayiridde sika sente ezo zigobe. Osooka ofe ku bulamu obwo. Pozi ngo ina kye weesiga naye nga bannange. Emma, obulamu obwo. Tobuddamu bujaajaamya bw'otyo. Naye nga pozi n'ekirala kye nkusaba. Odiyo yange togiseeno gye abantu bonna kujuwulira. Njagadde kusaasira nga nze omuntu. Njagadde kusaasira nga nze omuntu. Naye nga munnange walabye nnyo. Ne bakukuba kuba wenna wenna ne bakufuula ng'akaana akato nga n'omwana omuto bamusaasira yi. Nedda nedda. Weebeereremu Emma. Tukusaasidde nange nkusaasidde nnyo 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 ndi ng'olabye. Tubeere eno ne tulaba zi vidiyo ne tugamba bannange ddala ebintu gye biri mu nsi. Naye ate bw'owandaze we twalabye nalaba ebyo ne ngamba Jebiri. Nasoka laba ya Bashiri. Simanya kazibu Bashiri. Eyo mosezi nga naye agezi. Ningambo oyo naye bamutemi. Adene enda bakugwe. Neguja bagira. Naye nga Emma weberere mu munnange. Mukama akukule mbere mu buli kyokola. Akutere mu sala n'obwangu. Baraka Allahu fik. Hello Emma jebaleko. Nobulamu. Asobola oli bulungi. Emma bajja kulya naye kuliko kulya. Mutuufu olwanye entalo naye ate olutalo lw'oliko bannange luzibu. Ne bakuliisa n'ennyama y'abafu evunze. Bannaye Emma kulika. Kulikira ddala ekitambo ekyo. Naye abo abantu mwe bakwatise mateeka. Ngegajo basobola bamaze ku mirambo bamaze kubafa emirembe. Ne bakutulugunya ne bakuyiira omusayi ne bakuyiira amazzi Emma bakulike. Ne naye tobaviiramu awo tobalekera bakwatise naye mukono gwa kyuma. Sigadde ndi Nalongo e Saudi Arabia. Emma gye baleko ssebo bulamu bugamba ki? Nkimanyi buli bubi obulamu naye kankusabira ojja kuba bulungi. Nize mbadde nteesa lwaki tobawaabira
obujulizi obuyina. Olowooza omwana tebaamutte? Bona Rebecca bagekoli nga bagamba nti bagenda muziikira mu kalina. Oyo weewaana aba avuddewo tebafuna ate omukazi omulala. Bannange, eneesa erimu ki? Nze nali sibirabangako mbirabidde kuno ku gundiyo. Bijompulira basezi basezi. Naye nga simanyi nti na mirimu gy'abasezi gye bakola. Nga manyi nti abasezi basala busezi bagala bali abantu ne basalako bali abasezi bali abantu. N'ekyokubiri basimanyi nti abasezi bagala ne basala emmere y'abantu olusuku ne lukala nga bwe mpulidde ate ennyumba ne zitaggwa. Bannange tuli ku ki? Kulikayo. Ema mukwano kulika mukwano mwana wange. Naye mukwano Ema please sikunenya naye. Please nze ndi mukazi mukulu. Nsuka myaka 65. Naye njagala nkugambe ekintu kino mwana wange. Nkwegayiridde. I'm sorry soogera bulungi Luganda because I come from Western. I'm Grace Basasa from UK. Naye mukwano ekyenkwegayirirako kiri bwe kiti. Teri katale we batunda obulamu. Please listen to me carefully. This is personal to you. N'oba otagisomera abalala, it's okay, naye njagala okiwulire. Teri katale we batunda obulamu. Please, oyo musajja mwebe wagendayo n'ayagala kutema, okimanyi bali abantu. Sibe bantu oyo musajja yani magandaro wanaleru. Siye muntu siroza Ema nti akuwadde milioni 5 oba 10. Omusajja yajja the part 1 I saw. Ngo musajja alabika ngo muntu yali akukema. Na ye wasoka nogana. Later nokiriza. Kakati ki amagezi genjagala okuwa. Obwonogana ng'ekintu from the first time. Omanye nti there is a click of danger. Please. Tokirizanga omuntu to entice you tugende. No, the man looked like nze nakirabira kodda nti yali agenda kuteeka mu problems. Era obunalaba okkiriza, I could not believe. Okitegeera. Walabe bwayitamu the first time, the second time, the third time. Wandibadde togende. Ate oyo maganda azokusooka yayekweka. Yagana mwagenda ngati muri in a friendly mood omusikabi kino mwana akaba birwa nolabira danti omusajja oyo yali waliwo ekikyamu nze nakiraba but I couldn't understand lera akulaze kiki kyali kakati emasinga babadde bakusazeeko obulago nga Uganda bwogimanyi ani yandibadde ajja kunonyereza ebyo. Simanyo ba motoka mugijeyo mutyo ba mugijeyo Yesu yebazibwe. Na ye please. Teri katali. Nze saa wenu sasira mama wa kuzara. Musasirira ddala. Kubanga nange ndi mama. Mwana wange kole kintu ngecho mugamba mwana wange. No way. Ogwo omulimu guli too dangerous. Too more than dangerous. I'm telling you. Ateba mwebo obamanyi. But heartless. Kuvira ddala kye balina mu nyumba yawe bali heartless. They are murderers because bali abantu babatta ne babalya. Okutegeera. Bambi towa ba mama wo wali bannangi don't give your parents heart attack. Nze ndi high blood pressure. I was watching this. Naye nga njagala kulaba nti oba nakulaba w'oli nga mulamu. Naye those people have abused you so much. That is abuse. Era singa zibadde nsindala nga zino. Those people would be arrested totally. Ebintu ebirala byagala mu police. Byagala mu police bannange. Bajja kuvaayo bagende. Police. You assess the situation. Kubanga ne Bible yetugamba Yesu Kristo we bali bamunoonya yali mwana wa Katonda yali tabeerawo. Yali addukawo kubanga ekiseera kye kyokufa kyokumutta kyali tikinaba kutuuka. Emu oli mwana muto, oli musajja mutono. Tolina training emala ya bataikondo baki kino obwobwogirina you are one person.
tulabye film after films omuntu takola yekka at least abako n'omuntu amutaasa okutegeera wakiri gurangayo wa polisi ngoyo at least obali na kapisto kubanga ebintu ngebi Uganda bintu very very expensive ema please please at least say something about olinaki ulija kuba viewers bonga fei. Please don't put yourself in such a situation. You are not a thief to be beaten like that. You are not a murderer. Those people abused you from A to Z, which really, really, really bad. Rana wuri debu vinyo. Nga wanu bandu bade baba no nyakubango manyiwe baline baba siba. They are abusive people. Engeri jeva abusing aba kiara. Engeri jeva abusing aba na kubango li. Auntie alayagara kuliaka akana kamwebe. What people, what type of people are those? They are heartless people, merciless people, murderers. So munange, I'm sorry for what you have gone through. Now this is my piece of advice. Hopefully you hear this audio on my behalf. God bless. Kama katonda, emalukulike. Panange, ndabyeka video nga no kamalayo mkulila ntide. Na ye mukama mulungi tosomose banange akunyiganye ebiwundu kubanga sente tuzaagala naye zino simanyi nakumanya naye ng'ebyaddala ukulike lukulike mukwano gwaffe atulwanirira kulira ntidde kale singa wabeerawo omuntu akuyambako. Nze ngambo wa kamera yandi sose oba najisula kawo nakutaasa Katonda wange bade bagenda kuli agambo tya Emma je balekosebo ona Doreen Dorothy kolera Saudi Arabia kwane jida kwebaza nnyo neyanziza mulimo gogokola teguli mwangu nakamu kata magezi agenzo kokuwa kwa watu gambe wa bodyguard tugena batwina sende za basa sura na ye bana abantu tebali ba matifu kuba olaba magandazi ali mulukwe nani na mwebe ye magandazi yajja naye nga yagala obuyambi naye nga ali mulukwe lweru mune mwebe kabagara bakute naye mukama yakutaasa naye kyenyinza okugamba bana abantu bwo baleka bagenda kukute baba kulye kitegeera bagenda kulonda omulala bamukozese bakulye kyogenda okukola bana abantu banange Emma mulonde polisi bagende babakwate bonna bwe baseera babakwate babasibe kuba kirabika balya n'abantu abalamu banange sina kyakwogera. I'm so speechless, but I thank God that you're still alive. Banango mwana oyo nebaza mukama ko bachali mulamu nali manyi bamulya bamulya naye bwe bate bamulya tombaweereza mulekeyo mana abantu basaana okusibwa ne babasiba ne babateeka kukalaba banange mukama Katonda sina nakyakwogera. Naye mukama yakukuuma naye amagezi genkuwa nze bana abantu mutwaleyo polisi babakwate tetulina kyakukola kuba bagenda kukulya kuba baagala omwana waabwe era bagenda kukulya kana kabudi ke bakola bali baagala omwana so tonda polisi babakwate nze nkugamba Emma gye baliko asubira olubungi ne Emma ebintu obanga ogenda ginangako n'obukuumi anaenze nkulabidde ebbanga gondizo naye ogenda wekka butuufu lumu ojatuukibwako obuzibu kati kyekiseera ekyo nalabye mubutuufu ng'oli mubuzibu bwennyini obanga ogenda ginangako n'obukuumi nekyala babe bantu beetaaga ne babatwalako mu mbuga z'amateeka bajamenyanga oyinza nsanga balya n'abantu abalamu okitegeera so mbadde nsaba kimu
ina kono wukumi shaba bantu wandi watu teko mboe uinza nubali kakuina ina uibacho waina nukwanga bali ya bantu wala mwibidala so bambi wukumu la mubo tusha kwetaga ushitegida mbani nisao wangu utambula mbutufu genda mwibibintu ni wakupade milimu genda nga kukono wukumi ya tezicho uleke nga kupali Kukula mbogo walibu gende di mkasera katona ako. Ya, chente, samu kwanu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mkwanu. Mulungu, mkama mulungi, katonda mulungi. Nyo obudebo na mti wa sabo lukusuma tukaba sisi. Mwena ala biyabantu, abaline nkwe monsi ya Uganda. Na yoyo mbibu kari na cheva itenkwe. Chebaite nkwe mananze nabadde mebuza omubukali mungu ako kukubanga ne yakutuma omulimu kola kati kijja kityo kubiranga kutya kuna kukuba bwatu kijja kijja nabadde kyebuzanze nga sibike nga kumbe bweba kyo weba pananga abantu babi ne mukama mulungi nti wabasimatuse ni wankubade ba kutatua kukune na iwa basima kusangu mulamu mkama mulungu vandani mulunga gungi kukula mwezi tu inotambula na ama mulunga ba uwera kuu soko tunulide mbela je wade mumu kwa anu vana isoko jitunulide mbela je wade mumu nga weta agati listo kufaya bantu ya de ni wankubade programu na yovu bana sema iki nyinza kunyonyola mukwano naye mukama mulungi nti wavudde yoli mulamu ebintu ebyo tobiddamu nza bana ebuli ogende wabamwebe mpira ngo omutima si kyalina nzondekera maziga amazima bwe gali mukama mulungi obudde bonna wasema tusa abantu baline enkwe abantu babi banayi oyo mvubuke yajanga kukabira nakaba maziga nokufukamira nafukamira nga kumba ali mulukwe abantu baline enkwe abantu babi naye mukama mulungi obudde bonna nti wasobodde okusimattuka abantu abo mukama akukume akutuwangalize tukwagala nnyo mulongo nkwagala nnyo banange simanyi naye mukama mulungi obudde bonna mukwa Eba nange Ema. Kulikayo muganda wange naye mama byoyitamu sibyangu okumba akasajja kaali kakuleese. Ii mukama nga mulungi nga wabaddukako nga wavaayo. Wabula ensisi nnyangu nze bulijjo mpulira mpulire. Ensisi nnyangu. Toba ebyo bibawa temubiwa mwana mukazi atobe n'omwana we kasita mukazi ajja kulwana abeere n'omwana we takwata omwana we n'amuwaajo bane byetaagana kusiba n'ebisumuzo nebisulibwa mu ttooyi embwa ezo Emma bannange ogambo kya buraza bannange ng'owonya abasezi ng'oyo bakwisizawo bwe bannange naye wesangikodi nti oshale mulamu yakuwonyeza olwo olutalo ne batakulya ne batakutematema zebunalabye nga bayimusiza panga bannaye natiddemu nakaabye n'okukaaba naye twebaza katonda nti akuze sente oli mulamu naye that work that job is not easy simwangu mwana wa maama naye katukusabire tusayigwa yesu kwetoloole naye n'ekirungi ekirala ekinsanyusiza kiri nti bebi wafu okyamulina tomuva watukwegayiridde ate don't show them where the baby is nga bali muno oyo maganda asi katonda ajja mukuba omuggo don't worry katonda yakulwaniridde singa yabadde yakulekerera in fact tewandigaddewo naye mukama mulungi I cried says oh my god kameramani yatidde nekwabanza sitya nekwabanza titya misinde ejintwala bannange ngo
kati oyo mukazi bananga asigaddeyo ye tasobola okubaza nga bagenze gibalaze nadduka bananga ne bwodduka nga tolina transport tewabula akuyamba naye ndowooza naye sitaani amuzinzi kati owulidde bali mu lukwa lwa kumulya oli otya ansuubira oli bulungi banaye ema nga walabye banaye nga walabye nga walabye okukolera abantu ababisho bannange ono omuvubuka yali muntu mubi kyokka ne yeegonza mu kusooka banaye ne yeegonza naye bannaye abantu babi kyokka ng'obakuumira n'omwana waabwe tebamanyi gye bali ne bakuwa okutuukaawo bannange okimanyi olisikinga obulamu bwo obobulamu bwo oba olisikinga sente tuzaagala naye bannange ema bannange toddayo mu basezi toddayo mu basezi ema bannange ate kino kyasusse bannaye kyasusse lwaki tofuna ku babodegaadi kati bwe muba mugenda kushonga eyo nofunayo babodegaadi in case of kati ng'ekizibu ng'ekyo kize nga basobola okukutaasaako bannaye nga bakuba bubi bannaye bakuba bubi nnyo hai ema gye bali mukwano bannange ndabye sho nenti eyabasezi naye abo abantu ema ogenda bakolera kinsa basibe tuli mateeka uganda amateeka ge yabaga okubeera nti basibe abasezi abo mu butuufu ddala ekyalo kyonna bakikikoze eki kitegeeza ekyalo kyonna bakiseera bakola biki ebulira baseera n'ennimiro z'abantu oh my god ekiteeso kyange engamba singa kiba kisoboka n'obasiba bannaye kubanga obujulizi bwonna we buli naye kyesimanyi mu uganda simanyi oba constitution yalambika amateeka ogamba nti basiba abaki abasezi bagwawayo babasiba myaka emeka kubanga basaana kufiirayo yo mukomera oba animals si bantu bannange kulika mukama amanyi wabula yongera okujuza okola nga training oyongera okubeera nga obeera physically kubanga singa nkulaba wakola training kubanga singa tewagikola baaba sajja bwali bugenda kukutema naye buli kanaku yongera okukola training oba omulimu ogwokyagwagala ema nkulamusizza nnyo mukwano weebala emirimu gy'okola naye ema ema oyagadde kunzita buusi kale tomanyi naye nze ntambulira ku bintu byo by'okola buli kimu naye leero wabula oyagadde kunzita bannange natidde nze nakabye nzeena n'enzigwawo era simanyi oba nja kutereera simanyi naye mukama yeebala ekutaasa mu byonna neebaza katonda tomukolo akyakutaddeko obukuumi bwe era yeeyongera okukuuma ate akwongera amagezi mu byonna ku bwa Yesu Kristo mukama waffe nze kyensabye kyokka abantu abo nabo mukama asobole obbalaga basobole okwenenya badde eri mukama kubanga bannange biwanvu nze nkaabye zeena mpulira obulamu tebuwera naye mukama mulungi ennaku zonna weebale kuvaayo ema lwaki toteekengayo siteepo bambi abo baali bakutte amateeka weegali abantu abali abantu that is they are torturing babonyaabonya eddembe ly'abafu omuntu bw'afa ayina kuwummula kati raba look at this young girl omwana omuwala oyo banaga empulira n'ensiriikirira evidiyo y'omusezo ono twalaba eyasooka but this one ngirabye emirundi ndoza nga 10 kyokka bwe ntiisa but I want to see it njiddamu n'enjiddamu kwegamba nempulira nga n'obwongo obunneesibye ema we take a further step abantu bano babaloope poliisi ejje banoonyerezeeko lwaki bali abantu wadde omuntu aba mufu omuntu n'omufu alina eddembe lye n'omufu alina eddembe lye okumuziika obulungi ova olaba families bwe zifiirwa ne bwe ziba ziziikula omuntu okumutwala awalala basaba report ne babakkiriza because tolina kutatanya
kutatataganya muntu awumude internal rest tobamukiza kumutataganya Emma your company is very good it registered mukola mutware report eyo ku police with those videos awakamumanyiwo abantu abo balekerawo kutochalinga abantu naddala nga kino kye bakuyisizamu that is my suggestion please tunasanyuka wachili episode hizo nazo kwate abantu babeerawo ono yabonyabonyeza munne yakoze ata yayenze yakoze that is okay now this is torture batochalinga abafu batochalinga abantu nawe labache bakukoze please Emma tuyambe otherwise mpulira nango bwongo bunne Emma as I always I salute you mukama saba nyambe nzije Kampala kusisinkaneko because eno toyina nabo inza kuchinyonyola muntu olabanga ali ku movie na yebanange abasajjanga bakuba nyo did you go for treatment nali sirina kitu inza kukolera bakulisize ebintu nga bogambye bibyo bibadde biwunya bambi ogende wo musawo bakulongose bakuwafunye treatment tetomanyi dilo wakwata mgundi eyo episode eyo but Emma mukama akongere bwongezi mukisa kubango tulaze ebintu ebitiisa ekintu kugamba kimu mu basajja oli musajja you're so brave omusajja go walaba ne mundu simaze zitabata ejambia najikwata kuba abawaka omukazi amulunda ngente noyina oguma noyongera ebigere mu maaso n'ogenda mama the young boy golina mukama muyambe tujja kuteeka amata omwana tomuzza mu basezi innocent kid bambi bwaba yawona nga be bamukola ko sibya kulya basezi banange tomuzzaayo naye mwebale I can't wait for another one naye yomusezi omusawuzi mujje mu bwongo musezi muveeko iya kasajja kamagandazi ne rufukamira nga lwagala kutwala eri bakulye nalwo luliye abafu Jesus Christ mukama akutuwera omukisa naye oli otya wawona obulumi ani emanga walaba naye madde manyi bakumaze ayayayayayaya naye banaye webale kuvayo ng'oli mulamu naye baba bakulya embooko naye Emma mwana bambi tomuwaayo mwana wa ggwanga lyonna ye omwana muleke tomuwaayo Emma embeera gye bakuyisizaamu Emma ekaabi y'amaziga nga tuvudde mu by'okuseka kwa bino nze Semura kuba wana akasendiyo kanyumidde naye bambi tolya basi tobalya naye banaye ennyama eyo simayo beeriika ne bambi webale kubavaamu naye omwana tomuwaayo Emma towaayo omwana my god naye nga okusaba kwaffe kugenda kweyongera maaso osobole okubeera ng'oli mulamu ng'ole bulungi ne banaye naye ennyama gye bakulisizza ku mpaka ekirala emikwano gyesike nga kitono aba munno wabadde akuwaddeyo bakulye Emma tukyakwagala ng'oli mulamu Emma nkulamusizzaako ssebo weebale kutuweereza mukwano naye kaakati ekituufu bambi lwaki tofunayo abantu b'otambula nabo ababeera basobola okukutaasa kubanga bakkubye omanyi nti no katono bakutte katono bakutte abasajja bakubye katono bakufiireko ng'ofiira obulamu bw'olw'okubeera nga ki funa nga abantu b'otambula nabo bagenda okuyamba singa abasajja abo bagedde ku makya Emma ne bakutema ekituufu kati nga oba omuntu wo yenna yenna ne bwana abasista wo ne bwana abamami n'akeera ku makya n'alaba ebintu ebyo ng'alaba mutabani we engeri gye bamutulugunyamu weweewo sente zeetaagisa tuzaagala naye ate okuwaayo obulamu bwo
Eri yabadde risiki yennyini abantu basezi bakulisiza aganya magaba. Can you imagine? Bakutadde ku mimwa ebinyama ebivundu. Bambi nedda mukwano omulimu gufuna abantu b'oteekako nga basobola okubeera nga bakuyambako. Ne wikirifu kennyini yadduse buddusi naye babula bannange Mukama Katonda. Wikirifu mu kufa okubeera at least obusajja ne mu bukuba kubanga mwandibadde ababiri obusajja obwo mwandibadde mu bukuba. Olaba wabadde omu bubiri n'obutuulako mu kusembayo. Bambi nga walabye mukwano bakubye nnyo taata. Bakubye nnyo. Naye kakati abantu abo bo wabalese bagendera obwe batyo. N'otabasibisa abantu abo emu osobola okwaleka abantu abo. Ne babeera nga bayinaayina n'otafunako ky'ogenda kubakola ky'ogamba. Twe tulinze paati endala yakutulaga nga mubasima. Bannange Emma nkutidde wano emusajja gwe wala. Mukama Katonda wange. Bannange. Olayi oli wakabi mu nsonga eyo. Mukama Katonda wange. Naye abo abantu walayi Emma nkubuulire beetaagamu ne poliisi kuba kisusse. Mukama abantu baagala kulya na balamu kisusse Mukama Katonda wange ow'ekisa. Naye munnange weegendereze luli wagenda waliwo wagenda nsho yali yaani ekyana kyawaka nekikukuba nawulira buli Emma neŋŋamba Emma ono ajja kufa mu bintu by'atamanyi ate nga tukwagala Emma leka kubeera ng'olumirwa owelumirirwa ggwe wekka lumirwa ne baana bakuli ku lusekere lumirwa mikwano gyo lumirwa abazadde bwe leka kufa ku bulamu bwo. Kankubalire Emma esente tekolebwa mufu. Esente ekolebwa mulamu. Bulamu bwe bukola sente. Bw'olaba esente egenda okuleetera ebizibu togikola gireke. Lwaki owaayo obulamu bwo? Mwana wange, mwana wange. Omanyize buli mulongo yenna abeera mwana wo. Oli mukulu ofaanana otya? Obeera mwana wange. Kyo kino kikusaba. Sasiraffe abakwagala. Yeah, hello Emma. Thanks for that show. Naye Emma oyina okwegendereza. Tetumanyi bye bakusiiga kuba twalabanga eddagala, musaayi, binyama tetumanyi bye bakusiiga obusezi. Oyina okwetereza ku ng'omuntu ojja kulabira ng'otandise okusera kubanga bali abantu baana bato naye bakugu. Okitegeera. So oyina okwegendereza Emma. Bikola byali nze bimutidde n'obbitya. Ebo mbiisizaako n'amaaso nga mpulira nfa. Bikyafu Emma emirambo. Oyinza okiranga ekyokusaga naye nga baali balina byebakusiiga lyali ddagala baagala osere yuno. Nekira kyalo ki ekyo Emma yabali abantu emisana. Kyalo ki ekyo bannange. Naye nga munnange weegendereza abantu abamu batemu ddala. Aha, wali mutabani wange Waswa. Ugamba ki okulamu buli butya? Nze nsinzidde wano Dubai, amanya agange nze nakaisaadija naye mwana wa nnyabu. Essente zijja kussa. Waali esonyiye mwebe ne magandaazi ne Nabyonga ne basera byabwe. Ojja kutuukayo nno. Ennyama yababuuza gogo bajja otteeka mu ntamu. Ebadde enteesa yange mukwano eyo famire gyesonyiwe. Kubuuliddeko wano. Hallo. Ogamba otya Emma? Amanya gange bampita Aisha. Aisha ddala osinga ndi eno. Naye munnange Emma nze kye njagala okugamba. Omutima senga w'omutima gwo wagana ng'ekintu tokikola. Mu kusooka osose n'otya. N'ogamba oyo simanyi ebiki eyo. Oyo omusajja wo oyo simanyi ebiki oyo naye omusezi. Eyanaaba omusaayi. N'omugamba nga ntidde nga kyekaza kumbe kimanyi nakyo kiri mu lukwe. Nze mbirabye naye munnange omutima we gugana nga olulala bambi togeza togenda nga nkwegayiridde Emma tukyakwagala. Tusima empeerezaayo weebale kutuweereza.
naye senga w'omutima gwo omuntu abeera n'emitima ebiri ogw'okungulu ne munda naye ogw'omunda kasita gugaana senga w'omutima gwo ekintu ekyo tokikolanga guba gukubuulidde yabeera ng'oba Katonda wo aba ayise mu senga wa mutima gwo babbi tokikolanga nkwegayiridde ogubanga gugaanye ekintu togendanga nkwegayiridde Emma nze bannange ntidde bannange ntidde mwebwe kata kuteme jambia notukana okuva amagundi mu matu omusaayi kyokka ali ku kamera nga takuyamba bana empulidde obusungu nze nanga ndi kubunkenke nkwagala nnyo nze bampita Aisha Darausi ndi eno nekolera kasente kange Mr. Emma jebale mukwano bannange nze n'amaziga gampiseemu kuntulugunya gye bakutulugunyizaamu naye naye okikola otya ekintu ekyo kale tetugaana wadde waliwo setrite naye wandiwaddeko abasirikale kati abasirikale nga basigala emabegako emabegako inikesi bwe kiba nti ekintu kati kiringa bwe kyali munno kale yali owa kamera yali asobola obbako onako ne babeera nga bajja mu bwangu kati mu butuufu senga Emma baakutoba ne bakutematema bannange mu butuufu nze n'amaziga agampiseemu mpulidde nga ntidde era nga nneenyamidde naye ekintu bwe kibanga n'omanya nti ewantu wagendayokko nga si birungi ogendanga ne security yonna nze endowooza yange togendanga wekka obeeranga ku security Bannange Mr. Emma ogamba otya kikwamu webale kuweereza Mr. Emma obulongo waswa Emmanuel bannange kulika abasezi kulika mwebe bannange Kayuda watambula nako Kamejoni yayimba Bayuda tuyita nabo watambula ne Yuda nga tomanyi naye bambi kulika awa yebale kusobozesa n'akuwanguza abasezi bannange Emma kulikira ddala bannange kisaano n'oli enkoko yo ya Rabbi Mama mwebe yali akumazi Waswa Emma kulamusizza ako ssebo gyebaleko kasibire ti oli bulungi kasooke kubuuziemu bannaye kwetotirako ddala ddala basezi ebyalo li baakutwala tuteebi nga tolinnya ate ne kulula owazeeyo tebalyoka bakukuba emiggo tebalyoka bakuliisa ebinyamanyama okimanyi nawe oyinza okuyigirawo okulya oyinza okuyigirawo okulya munno wamunenya ti no lwaki takuyambi nga naye kanyininyini bamutwala kaguddeyo yali talina ngeri ki gy'ayinza kuyamba naye bannaye ojja nokuliira nno ddala wituusa ate nze nkubuulira ojja kukola ki ojja tandika okulya naawe nno kebatandisa kubakulisa kw'ebyo ebinyama okati ng'owulira akawo k'ennyama eyo oyagale naawe okugirya wandibadde ebintu ebiviirako ddala kasaawa ajjayo omwana mwawonya omwana ne maama w'omwana ebintu n'obivaako bannange totenda kutya munnaaye n'ebintu wandibadde obivaako naye nga weebale tuweereza mukwano tusiima Hello Emmanuel wasuze otya ka bulaza nze bampita Elizabeth okuva e Dubai naye nkubuulire Emma aba abantu basibe bantu ate toddayo bajja kulya mwebe musizi mulogomuzi mutemu saba lwaki obeesibako kasita omwana wamugjayo bajja kusindikira n'embega asingakaawo saba lwaki tobeesonyiwa ate basibe nze ndi munyiivu bakukuba nnyo bakukuba nga eyabendeko musawo Hey Emma, this is Justin from USA. I used to speak in Rwanda, but I want to use English because I know a lot of people, they understand English. My friend Emma, I was looking this video, but this video make me cry.
There is some words you was talking with your cameraman. And your cameraman say, I can't do this anymore. And you answer your cameraman when you say, because life, we have to do it. Oh my God, that word make me cry. You do that because life, but you can get trouble and you die without to reach where you want. Please, Emma, if you go to do that job and you know the job is very hard like that, you have to look how you can get the bodyguards. Maybe if you get the problem, the bodyguards help you. Please do that. We love you and we don't want to see when you cry. I don't know what can I say, but my heart broken. Oh. Ne Emma, buli jjo njogera naye mu bulungi ne kuluno kana kuvume kasajja gw'oli kasiru. How could you risk your life to this extent? Kale nebi video byo this time sifunye na guts zibimalayo. Emma, you risk your life to this extent. How would you handle your management? No kitegera bulungi nnyo kino. Oli mugenda mu basezi basobola okutema basobola okulya basobola okola buli kimu and you could just go alone like that or with two people with three people like that. At least why couldn't you go with mobo, you go with the police or you go with what ne ogenda bugenzi bwo batine kati labanne oli cameraman yomula yakunduka kono kunduka kandi he was right because he was saving his life. Biokola CBB, you know, cause you saved people. And I was very happy when you saved that little baby of that very chirogo man. But there are some times when you can really see that this one is a foreseeable risk. I can't go alone. I should go with lots of people. At least no genda na basa jangaba tanu. Wachitegera. Nebu wakari ngo basa sude sente nyiji. Nenga mwagadde kujayo mazima, no basasula sente, nenga you couldn't just go alone like this. Emma was so talking about somebody. Nemo na mama going on to ma. Wanange, wena, zekubo vera nyo ku YouTube. Nemo anako tukabi ya mazika. Walwe nukuni jiwaka marokora. Program ene yabasezaabo wala yolabo obutundu zimbadde nkulaba nga naye nkaba nokaaba nga nabawagala ejjambiya bannange kubadde kunneekwaneka ne bakuyira ebizi by'abantu by'abasezi maama ne babikulumisa sagafunda bannange abantu abonga balina emitima ne bakuwagalira ejjambiya mu maaso kyokka oli omu kuwagaza naye naakuntukako mwanamama funa abasajja nga basatu nga bakuwerekera nga bakanyama bannange londa mugenda weka mulimu gundi gy'oleeta puroguraamu nga naye olabira ddala nga tewandisanye genda weka nga wandigenze n'abantu funayo mikwano gyawo nga bakuwerekera walayi n'oba otuseyo nga batya mutima nga batya mutima wannange otweraliikiriza oyina bawagala ejjambiya n'ogamba nange ate obudde ne buziba netugamba bannange kiki nekigenda mu maaso ate obudde babuziba ekitambo ekirinyira amangu biba tebitegeera nategeera ze bannange mbadde sirabanga okubasezi nga simanyi oba n'abasezi bali abantu naye bannange ze puroguraamu bwezosogirabanga abasezi walayi bali abantu ze mbadde sibirabanga naye ekitiibwa kya Mukama nti wakomyewo ng'oli mulamu wadde wakomyewo n'ebisagosago ebyokukuba naye kirungi nti oli mulamu twebaze Mukama nzi bannange obweddandaba ne ngamba ai allah
ngenda bawagala ejjambya ne ngamba nansaba kimu mukama ate ogenda n'osulayo buno bugundi okw'ekitundutundu kuba tubale tuta gye twagenda eyo gasiinaako gasiinaku siri connected ku wifi wennyini nga gwe bantera kubanjijjako tube tetwagendeeyo okukyala naye we zituuka ssaawa nga bbiri awo oba emu nga nkasaba ngende ku YouTube ndabe nti bannange mwana wa mama wakomyewo oli bulungi naye bannange nebaza mukama nti wakomyewo oli mulamu naye bannanga toddamu genda wekka oba tolina bakuwerekera kankomewo ndikuwerekeranga mama online nigwe wagenze naye wa kamera n'asooka dduka musajja gwoli muzira abantu babiri wadde obadduseeku nga bakuko bye bakutte naye abasezi bannange balina emisinde oba ono mwebe wamukubye eki n'asooka awunga n'okwata ne kali yayananga mazulaba abantu bamu bakulyamu olukwe zengena nava ku mikwano egisinga nalaba enkuko nga bukuliriddemu ddala ddala olukwe Emma abasezi nga baali bakusse naye Emma kyenkusaba bw'oba ogenda mu bifo ng'ebyo ebyamaanyi ogendanga n'abasirikale nga babiri obafunayo bakanyama bagende ne jambiya kati balibo bemu bamugenzeemu batye naye ebyo by'okugenda weka Emma gwemu ojja kufiirayo mazima tukufiirwe nze nalaba eyo puroguraamu nga yakatandika kati nenziramu nengiraba ate ng'ogizeemu olaba bwe tukufiirwa n'ofiibwa obulamu bwo kati tuba tunajjawa emu omulala bali basezi olaba bwe bakulya boyiro Emma nkwegayiridde mukwano togendanga wekka funayo agasajja nga abiri ogenda nago nga gaamaanyi gagende nga gayina jambiya kati bali bwe babalaba batye bamanya nti oyina ki akukuuma naye ebyokutambula wekka Emma sibi supportings ne bakukaka n'okulya ennyama eyo embisi oba yabadde embisi oba yabadde envundu mpozi bwoba olondodde nga bano oba bamukutte na musajja woli oba yebase ku mwana oba akoze bitya abo wakiri bayinza kugunda naye abo abasezi babeeraku ebitambo Emma bajja kukulya nkwegayiridde bakulye byansi esaanewo kati tunaaba tuzaako ki